Omulabe omulungi ali ku Angel Uganda olwaleero tukyusizzaamukko twagala tulabe bino ebintu ebirungi bye twambala bivaawa. Olwaleero tuli mu Owino twagala tulabe ba fashion designers engoye zino ze batuleetera bazijja ludda wa. Twagala tulabe ku source gye ziva era olwaleero tulina fashion designer gwe tuyina olwaleero tugenda kuba tumubalaga naye nga twagala tutandikire jjajja ebintu bye paka gye bituuka nga ali mu bitunda. Nze Nakibuka Angel nga oli ku Angel Uganda naye oba tonna subscribinga mukwano subscribinga kati essaawa zino zennyini nnyini ebinyuma bingi byo tugenda banga tubikuleeta katumulabe fashion designer waffe olwaleero tovaako. Tuli ne stylist era twagala abe nga atubuulira ye kino ekintu yakitandika atya yalondawo atya kino ekintu kino ekyokuba nga atandika sebo tufaniriza ku programu yaffe. Kale sebo kati twogerako naani? Ogera ne Spatakira nga stylist mwolesi wa misono ate nga atunda ngoye. Okay, kati Spatakira bino ebintu watandika otya bingira mukuba bino ebintu emitunuulira si byangu ewantu eno oba wayingidde okugyayo engoye si kintu kyangu naye gwe watandika otya n'ogamba kangende ntandika okuŋŋaanya engoye ez'enjawulo ziveemu ne fashion bweti. Kale ekirooto kino kyatandikira ddala ku ssomero nga nkyasoma nga ntunda engoye kale nga ndabika bulungi nyambala mikono gyange ne ginneegomba nentandika mpolampola natandika na nusu lukumi nga nsobola essaati emu. Linda kwatandika na nusu lukumi bweruti nga ye kapito kati olukumi olwo walutandika n'okola otya? Enaguza yasooka nusu lwange olwokumi nenfuna nusu 15 we nazifuna nengenda nga bizinesi yange njongeramu mpolampola. Kati wenjogerera buno obudde bizinesi yange erinako wentuusizza. Kati nga tuzzeeko wali emmanga watandikira ku ssomero ng'abantu bakulaba abaana bakulaba ku ssomero ne bakwegomba ne balaba ebintu by'oyambala. Abaana ne bakwegombanga bakutumanga engoye z'oyambadde wabaguzanga z'oyambadde oba bakutumanga engoye ez'enjawulo n'ogamba kambayiize kino eno ne kino ne kino ebivaayo. Kale abaana bantumanga engoye naye ng'okusinzira basinzira kulabira ku nze kuba nze yali inspiration kuba ekintu kyonna okitandika gwalina otandika nga dami. Kati tukulabye oguzizza abaana ku ssomero bizinesi ogitandika ne nusu lukumi n'ojja mu kibuga no shoppinga byoshopinze. Owino wali ogimanyi oba wajja otya mu Owino oba bakuzalira mu Owino? Owino olw'omukono gwange yandeeta myaka 7 emabega nali maliza senior 6 yange awo. Twatandika mpola wenjogerya ye kale yali walala nange ndi mbulamu obulala bwe nalonda obw'engoye. Kati tulaba bizinesi nyingi nga bwe ziba zitambula zibako n'ebizibu ebibeerawo zibako ne challenges. Gwe mweno bizinesi y'okubeera stylist ng'ebintu obijja eno mu downtown wansi osanzemu buzibu ki? Challenge tufuna tutunda ngoye enkadde ngoye olukadde zirukoma okulwawo mudaala omusana guguyisa bubi enfuufu n'ekirala olugoye olukadde lwa ntondo lwakukwata na bwegendeza naate nga lulimu ssente asa weewaayo tandika ekintu era enjawulo ebaawo singa omuntu esigadde mu nnyumba nga yeebasa. Kati bwe mbanga ntunuulidde ku bintu by'engoye oyina engoye woozijja specifically nti ono yampa engoye zange oba oyina wantu wanjawulo woogenda ng'ojja ebintu eby'enjawulo? Engoye nzijja mu bifo eby'enjawulo naye nga ntandikira wano eno wenzijja vintage wali wenzijja amasuuti abasobodde okulaba basobola okulagawo tujjalabawo. Kale nkolekitinga ebintu bingi mulimu engoye z'abakazi mubamu eza fashion show kuba nteeka emyoleso gy'engoye buli mwaka mu December mba nteeka omwoleso gw'engoye. Kati engoye zino eno zigatta otya olinako gy'olabira
n'ogamba nti njagala kano akagoye nga Nicki Minaj ke yayambadde oba gwe nawe ojja ne idea yo kubanga kino ekintu ky'engoye si kyangu okunoonya nti noonye kino ne kino n'enkigatta wamu. Kale ekirowoozo ky'engoye n'idea gye njijja kale mbeera nnyo ku intaneti ekirala nsoma nnyo obutabo kale ne inspiration ya Mike Jackson ate nze bamuyita Baguma Jackson. Yegwe Baguma Jackson. Kati tuva mbali ba Jackson 5. Okay, bwana bakola buno bwebute. Kati luno olugoye lw'oyambadde bwe mba nga mbadde ndwagadde nga ndabye engatto njagadde kubanga gwe oli stylist njagadde engatto yo empale yo besaati oba nga nyina ekintu ekirala kye njagala nva mu ssente nga mmeka nga nzize nga njagala onkuŋŋaanyize onkolekitingire ebintu ebyo n'obikolekitinga wamu. Kale amazima kisinziira kikyobeera oyagala. Kati bw'oba oyagala ng'eno yange gye nyambadde bagita Pierre Balmain mu Faransa yagikola designer Rolex. Kati mba njagala kati nga gwe bw'otyo bw'oyambadde bwe mba nga njagala ngaawo mba mu ssente nga mmeka kale ze tusobola kubagayiningirako. Kati eno empale yo nga yo gye nyambadde nga tunatuuka wenkolera bw'oba ongula omubiri ndi wa bbeeyi mukwano. Bangula ddami oba ogula ddami ate nga mba sigulirako naawe agwe toyinza kuntwala kuba toyinza simba sikutwala naye kati waki ate obonseera kati wembangula omubiri ngulanga mmeka oyinza okungula kale emitwalo nga abiri empale yokka nga yo Pierre Balmain designer waayo kati tugenda ku saati nyambadde Singida. Singida kyekino ekigambo kyendaba wano kati Singida designer Singida one of my sponsorship abanyambako mu kuteeka show yange kale nyina emikwano egy'enjawulo kuba ninayo closing line ndala naate nange nina closing line yange naate nga tulina okusigala nga tuyambagana kuba ono ye Singida nze Sipatakira na brand yange Style God. Kale Sipatakira kakati obuzibu bwatugambye twalabyemu obuzibu bwakuba nti olugoye luno we lulwala odugula omusana eguluyitako lungira obuzibu ate obwaba kasitoma bwo tebuliiwo abulako obuzibu bw'engoye ziri sizono kale ne sizoni zaafa si sizoni zetwali tumanyi luli twatuuka nga mu Desemba nga buli omu yeewuna okwagala okugula olugoye olupya naye kati funamu challenge engoye enkadde zituuka nezibulamu ku stock market noweesanga nga ojjogenza osuubulaye osanga ate engoye zezimu zewasanzeewo ejjo nga nabo olusi tebasobodde zifuna. Kale bwe buzibu obuli ku ngoye enkadde n'ekirala zizikoma okulwawo ekyoba olaba fuba okulaba kale nga oba ofunyeko ebbiri oba ofunyeko okkiriza nekigenda n'olinda olulala kuba engoye nyingi wajjudde engoye nyingi kituufu. Bannange tukyanyumira naye obanga tonna subscribinga kati ku Enjoy Uganda likinga sharinga commentinga tukyali ne Sipatakira stylist nze nyinza ova waneeno nga nkyusizza n'engoye kubanga tuli mu ngoye nyingi nga naye bw'oziraba agenda kubanga anstylingamukko nange nkyukemu naye nga tovaako mukwano twagala tutuuke ku kintu ekiwedde kyo kifaanana kitya kubanga bw'akijja wano ate akyusaamu ayina ewalala gy'akwasaganyiza ebirala n'atereza waneeno paka wekiggwera kati weyongereyo mukwano tovaako kasooke tulambulemu ku owino katono tube nga tukyaliko tutuuke wali eri wakimalira ekintu.
leero nagambye tuleetedde ebintu byanjawulo nnyo tuli mu Owino tuli eno mu downtown gye batungira engoye ne bazikyusa nga bw'ozaagala oba olugoye luliko ekintu kirala naye lwagala teekako kirala kati tulina omwami ye fashion designer oli abadde stylist naye kaleero tulina fashion designer twagala atugulire engoye zineeno experience y'okutunga agisanze atya sabo gyebaleko amannya go gwanyisebo nze Geoffrey Asha Geoffrey ebintu by'okutunga binene obisanze otya nga ba stylist bakuleetedde engoye nagamba njagala ontungiremu kino ekintu ebintu bino bitwanguyira mubamu ebizibu n'ebyangu kakati gwe okutunga kuno kumazemu bbanga guno mwaka gwakubiri mwaka gwakubiri naye ng'otunga nguwa emyaka amazemu emyaka 10 ensala gy'osalamu bannange yasi kubeerayo ekintu ekintu okyagala kati okutunga kuno wakusoma oba nakusoma nte nenkuyiga n'okuyiga okusoma n'okuyiga kakati bwemba nga nfunye empale yange eyo mu giti ebadde tentunga njagala oginfundizemuko mba mu sente nga mmeka just what I'm fitting here. Njagala nkwatemu ka fitting awo nga kavaayo bulungi kubanga kyemmanyi ekintu kyemukola mugizaayo ng'eri eri mu dduuka etandikirako kati omba ndeeta sente nga mmeka nga njagala okunfundizaamuko awo kati waliwo bazireeta nga ye musuubuzi agenda gitunga oba mwambaza awo omuseeramu oyinza omugamba ettaano oba nga naye agenda kutundamu afuneko ku sente beeyi aba ayinza okuwaayo ebbiri bwezi kakati olunaku ofuna orders nga mmeka olowooza bakasitoma ofuna nga bameka kasitoma bonina bangi bonina bangi kati tuleetedde okuba nga olina bakasitoma bangi wabula yo olina sipiidi kubanga sipiidi y'amaanyi ddala ate n'ekintu olabika okikola bulungi kati tosaasala bwoti opale n'ogisalawo bino n'ogyononerawo lwasa wegisala obubeera ofuna engeri gyeyimikiriza ogiyiyayiyamu ate jjukira goli fashion design ogizaawo obuziaka design akapya kazze totekawo bulebolebo biki otekawo bulebolebo nokikuwa bandange musubscribingeko Enjoy Uganda tukyanyumirwa leero tukuleetedde stylist netukuleta ne fashion designer akola ekintu nga kivudde eri wansi netuletera omuguzi era kikwasaganya era tulina ejjo twagala abe nga atunda ebintu ebyenjawulo onatusonya okubanga tukusanze ku mulimu munnange naye nga oba okikwasaganya mpolampola kakati Geoffrey challenges ki zosanze mu bana abantu abakuleetera engoye nga bagala ozibatungire ozikyuseemu abamu tebagala kusasula ebibatyo abamu tebagala kusasula naye nga te olugoye abalulese oba lwotwalamu olugoye wakiri olugoye ndutwala emikozesa eki olutundamu naawe alisa omulinda nafuna akasente najja naleeta kale Geoffrey tweyinza okuba nga tunyumyamuko naawe banne tukwagaliza emirimu emirungi webale kubanga okikwasaganya naffe katweyongereyo kubanga tuvudde eri wansi gye tuzigulira netudda wanene we tuzifundizaamu ziterezaamu biki kati tugenda eri ku sooti nga tuzitunda tweyinza nnyo tuli ku final product tuvudde eri netusooka ne tushopinga netutwala ne mukwatamu awo ne babitereza bulungi nga wetubyagala kati tuli wanene ku final product ezimu weziri ku maketi zebatunda zebamaze okukolako kakati sipatakiira omazemu bbanga ki mu bintu bino ebya fashion and design ebya styling ebyakulangoye ebintu ngaebyo mazemu bbanga ki amazima maze ebbanga lya myaka 8 nga nkola omulimu guno eno ogw'okwambaza n'okutunda engoye kinamu experience ennungi otugambye mbuno okola amasuuti engoye z'abakazi naye wano ku dduuka tulabawo vintage zokka vintage shirts zokka kakati amasuuti oba ebintu ebirala byokola byo wemba mbyagadde ate byomubisangawo kale wano ku street nga woolabye ku kkubo etukolera wano ntundirawo masaati wasinza ate leetawo masuuti nfufe begenda gakola ki amasuuti go tugalinawo twagateeka nga gugali specialize tukolerawo masuuti kakati sipatakiira kati esaati ng'eno nga gojijja eriyo nayo nange njiguddeko waneno ku bbala nga ngenda jigula ogimuka sente nga mmeka
Esaati eno ngitunda emitwalo 2 egya Uganda n'emitwalo 3 kuba njijjayo nga olabe process njijjayo n'entwala ku kyalaani nenjija ku kyalaani nyina ogitwala bagigolole mu kuba olugoye lukadde telugidde mu kaveera ne bamala oddugololamu nga bakasayizize bulungi nnyo kagolodde ne kanyirira bwe kati nga bw'okalaba nange mba ntaddemu amaanyi n'obudde okuva nga ekintu just presenting ekintu ekirungi naye kasitoma kitwalinga mukkakamu kati wano wenda tebiri kitundu gyange oba esatu olumpa n'okusuubuza tusuubuza bayagala okusuubula ddala ngaabo emikono gyaffe gye tulina embalala be tulinayo ekabaale n'okufuluma Uganda ng'e kakati omazemu emyaka 8 mu kintu kino emyaka 8 gino manyi ffe tuba tukola eno program kutunuulira nnyo okufunamu nti ofunyemu otya kwalwa omuntu ayandyabaddeyo nga naye ayagala kubeera stylist naye nga tamanyi afuniramu wa twagala tumulage wa woofuniramu kakati myaka 8 kiki kyogamba nti bannaye nze nfunyemu kino eno ninawo kino ekintu kyange oba nfunyemu connections bwe ziti kale emyaka 8 gye mmaze nga nkola ekintu kino eno funye emikisa ntambudde mu bifo ebyenjawulo lwangoye nsobodde okwebeezaawo ng'omuvubuka yenna anoonya okubeerawo kubanga nsobola okutuuka nga nange nfaananikako mu bantu n'ekirala omukisa ogumpeereddwa zino engoye ze zimpadde omukisa ogukola fashion show sofa nagakola first edition omwaka oguwedde ne guno omwaka tugenda kukola yero omwoleso omulala ndi musanyufu nakyenkola ndi musanyufu nnyo nga wekiwulira kati waliwo omuntu eyandyagadde okubeera stylist ng'alaba eno program nga bulijjo yeegomba okubeera stylist oba okubanga fashion design oli gwe tusanze eri mu diti waggulu omuntu ng'ono wandibadde omuwa magezi ki oba kalowoozo ki akamagezi ke wandibadde omugamba naye n'addamu amaanyi oba naye n'asituka n'agamba kangende mbeere nga sipata kale kyenyinza omuwanga inspiration kuba omulimu guno gwe tukola gubaamu era challenge naye challenge tusigala ne tuziwangula n'ekirala kuba ebirooto bye tusigaza nga tugenda kuba kati bw'oba n'ekirooto ng'owuli oyagala beera ng'otunda ngoye oli stylist oyambaza vidiyo ez'enjawulo kale ebeera process obeera bugumiikiriza Joko mugumikiza ngokola omulimu ogwo gwokola amazima akkiriza obagaana Katonda ajja kutuusa mu bifo by'olina obeeramu. Kati bano ba stylist be bambaza ne bano bwe tulaba nga onalaba tugeze Fix Maker onalaba Gravity omutunju bwe bati ba stylist nga mwe mwa babambaza. Bannange tuzikoze enyimba tuzikoze enyimba nyingi abantu bayimba abantu bagala okulabika bulungi red carpet jazz kitegeeza emirimu gyo wano weegiri. Emirimu gyo weegiri n'emirimu kale gyetagamu era obugumiikiriza kuba kati ate nze we natuuka ntukubisa experience y'ebbanga limaze nga nkolaki kuba bangi buli amala senior 4 amaze senior 3 amaze bonna bayingira mu ngoye noweesanga kale nga kaliya zaabwe balenge gye bagyonoonyeemu kuba yagala n'okusomola okuba kale ayagala bbeera nga nze naye kale ate nga nze gwagala okubeera nga nze nange nasoma abasinga baba balowooza temwasoma naye nga kyenyinza obbakubiriza ennyo babeere abayiiya ennyo bayiiye ennyo kuba obulamu kuyiiya. Kati bwe mbanga njagala okutandika bizinesi nga tugeze nga ntudanga vintage t-shirts oba shirts oba mpale biki ebintu ebyenjawulo nga bizinesi nga ya bizinesi ng'eno gye tulaba entonotono ozamanyi nsobola kutandika na ssente nga mmeka? Kale nga we nagambye nze natandika n'ennusu 10,000 kati bizinesi yange kati wenjogerera eri wate $1.5 kati nze nyinza kutandika nga nameka nga atandika obutandisa opya n'oŋŋamba nti omanyi enjo osobola n'okutandikawo oba n'essente bwe ziti n'ogulayo kano ne kano ne kano n'okiyiiya. Kale okusinziira osobola okujja n'emitwalo ng'ena n'otandikawo ekintu ekyenjawulo emitwalo 2 n'omutwalo kuba nze natandika na nnusu 10,000 kale awo nnusu 10,000 kye lwakola n'enfuna entu 15,000 Uganda osobola n'okutandika n'ennusu 10,000 2,000 3,000 oba n'emitwalo 2
patakira yatugamba tandika n'emisu 10 naye gwe osobola okuba ng'olina n'ezisinga osobola okuba ng'olina emitwalo 5 naye nga tomanyi oyinza zikolamu ki osobola okutandika ekintu bwe kiti nga kyenjawulo nga newoba ebintu tobimanyi osobola ogamba nze sibimanyi bifuna patakira osobola bifunira nembeera nga nkuwa sente netandikawo ekintu kyange oba tolina subscribinga mukwano subscribinga ate oba subscribinga ddala nange nkwagala nnyo mukwano webale kubanga osubscribinga alabirako bonna bonna abalungi mukwano tubeebaza okuba nga mulaba mwebale kulaba mwebale kutalinga nokomentinga togetera okomentinga ozatonbe nga mukomentinga tugenda kuba tubaddamu ate newoba ng'olinayo ekintu ekyenjawulo kyoyagala mukwano osobola tugamba mu comment section tuba neyenze twagala ngoye njagala tujja tukituusaako olwaleero tukigalidde waneeno twasookedde eri mu Owino naye kati tutuuse waneeno nga tuli ku Ham shopping mall mu town wakolera naye osobola okulaba process gyevudde nti twasookedde eri mu diti ne twambuka agu ne balutungatungamu awo ne batereeza ne tumala ne tuleeta neeno nga liwedde bulungi tuddemu next time omukwano bannange nkwagala nnyo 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 subscribinga ku Enjoy Uganda